promoter. Nenza ankwanju go eta Norbert events. Semo. Ene ba gwe jango wa kamera. Gwe muleka atulao. Ene base di coach. Eriko logo kuliko gwe nyabo we bitambala situka. Eriko Norbert events, Norbert events limited eke namba esimu. Na wali tripati mazima mall Gaba Road email ye. Imukokole. Na wandike barua ngeri mu manyaga Saymore Kawalata. Na iwa ko mukono. Gano magoba kuva mu show ya Reggie. Yeah? Kati engeri nayo jo okola nange, omfunide ke bintu bingi. Okola nange okufunyemu. Kati nawe ne bakuwa. Ali bakuwa denga ngagundi kwanza jukira mveyo. Norbert ye promoter yeka asoso kuba amasimu. Nedda, nsankubulira. Abitex yiyo. Tereze basa yomugaga. Ogirabye? Ah, chiri mutu. Echiri mutu. Chimanyi bwani? Tujja sumula le. Sumula be program bajita sumulula. Eno bajite kati kana hamya tukatumye to sumulula. Ne mama siwani robwerere. Nwani. Muli mwezi kendirengedde omwendo gwago gwe simanyi. Na ye Norbert yasinze abasimbi abamawulire line. Bana mwa abemigere. Muli mu 15 temonona tekeya. Temunkuba omwana wango obulezi. Ekubyeno. Abana waize kiki. Ah, Norbert kanuko. Ne mubera mu baluwa nga nebazo kolo. Norbert kanuko okoze. Babi tekso basinginde wala. Abi tekso akubira simu kunkuka. Waluwo mulawo yateekanga ba B2C. And events. Ono muwambu what? Norbert webale. Ale mne tunakananyanga bageya. Kati atwala Aya sinike. Aya sinike yankola ko before. What? Ama baby, what's the time? 7:30. 7:30. Welcome to the good life. Ngamwenda Hotel Africana. Hotel Africana. Twatandikira yeah tulina okujukira ngamwenda Hotel Africana. Twatandikira yeah tulina okujukira You want pizza? Take pizza. Alhamdulillah. Same we never basa biryao. Kansoke ne ngofu de mubye basa ekyo ndo kyogera sende zo tubale kwa sizwa de zitubeza wo kino kyenyini twachogera ko before. This is beautiful for wizo kadi njagala mutunule wizo from now. Norbert events tukwebaziza sirwa basa tukwebaza lwa wizo omuyimbi wa fe kuchetubade kino chetubade tusabirira akati banna Uganda awo tugendo bavumira flat tujiba kinetagisa kuva kumacha kusawe mu paka 3 we mutaje. I know. Nga kigambo ku kigambo. Mfuna manya chika ku chika. Bana yo wabadde yo. Ebbaasa tekutuusa awo. No, onese ne nsiogera la basa. Ne nchogera la buli yali agaliza. Konsani za mweze mbadde mutulaga ku wizo. Yes. Wizo ali mu category ya ba Maddox. Maddox ya yi yakola album ye na umula wayagalide wayimbira. Wiza asolo okuyimba okumala essaawa 3 nga taze mu luyimba ate nga buli omu akoze eki. Olaba tuzikubaje tuwanga buli omu ayimiridde. Oba olowooza luweddeyo n'okubolola. Kati bannayuganda twagala bannayuganda omutwalo ogwo. Wizo kye yeetaaga is be problem y'abaana b'amayanja bonna. They just want to be feel, celebrated. Baagala kubeera celebrated ku feelinga kye bakoze. Wizo w'anajja n'alaba Afrika nange ejjudde. Temujja kudamu na mujjukisa mugamba nti lekerawo okuva akajja kuba. Because you know, Wizo doesn't need money. Wizo ina sente ze zimubezaawo. Yeah. Abakazi abeeru tebabeera mbu atali sente. Teta aba akyalibwa Wizo sente we. Nze mbabuulira. Gwe n'akantu kenene okwenda obudde buweddeyo. Jo.